Osibye mutyaba agaba balungi, mwebale kubira nga ate mwuchiwa kumidia kujia na Ronald, mwebale kubira ko, mwebale kusubscribinga. Abatina subscribinga mbaga matimu subscribinga. Hey, ate watine da ate tubirenga. Otuwe gatako, nga wetugenda kugendo bafe, olwa 50 subscribers banange. Musubscribinga ate ka video kala nga tutune yongela ya mkwano kawe a thumbs up. Ate, munange ate nga lwakino ddaka kati olunaku olwaleero njagala nkutuuseko mwana muwala eyali muganzi wa AK-47 eyazalira AK-47 abalongo era mumanyi nti abeera bweru kakati rumors have been going around ntagenda kufumbirwa rabadaba nga tutuwaza bintu bya kusaaga naye olunaku lwaleero bakigate munange rabadaba ne mukwano gwo ffe tubagaza bufumbo obulungi wano kujja na Ronald bagaza bufumbo obulungi. Hey, marriage is a good thing when you make it good. Bintu bingi bibeera mu bufumbo, ups and downs, but mwina okubeera nga ate mukyetegekedde olaba mugenzi okuvaayo ne mubeera nga ate mufumbiriganwa mu butongole, meaning nti mukikoleredde ate muteekeddwa okubeera nga ate mubeera babiri. So eyo nga mpozingidde mukaawo ne rumors zaliwo nti ate grenade nti ate bikibiki kati grenade mukwano bakulaze level bagenze ne mwana mulenzi rabadaba ndoza munange omuntu omala ate no deciding who to go with golaba nga ate akusaanidde golaba nti akubeereddewo. Yes, so fan of general tubagaza bufumbo bulungi mweyagale mulabirire abaana ate mwongereko ku baana banange njaga kubagamba nti subscribing mulikinge no video. Shalom.